nawebagisiminti nga envunyu eh, ziri tezirina njawulo zibera kugweze zibera kunze but you don't have the right to insult someone nga ngaawummudde wandiba dde omusabiramweyo gekuwumula mirende sikuva onotandika okugasingout ya bigaa ogeramu simanyi okimanyi yalina siriimu wabeerangayo gyeyabenderangakaina sirimu yamujja kwani ouman you are very bad

ali muggulu yagala gaana jyali bannange mubeere nga mwogera ku birungi byabantu okusinga okwogera ku bibiri omusajja obuli weyayogeranga nti omuwalana ngaabantu bagamba ngu busimanya nbu takwagaa lwakuba omusinga sente sente namunaghaana bafa nebakuteka mukannya bwe kati

newenenya that very bad nza siri mugoberezi wayiga ne bana nge abaliranyewo naye tosobola kukwata muntu nga yakamala okufa naye nga bukayinabaky obo tanabanakutuuka wallahi yamungu bawadde tebana banakumujya mugundi omu dwaliro nga wayisa dda bannamawulire nga wayisa edda bannamawulire buayi bwenkanakyomusajja yakukolaki mwagabanako ku mukazi omu ebyo ebitera okunyiiza abantu obwenkaniddaawo okokyo kitera okunyiiza abantu obwenkaniddaawo mazima gakatonda muggulu mwagabanako ku mukazi yomu wabula musajja goli mu binyonono waiwo abantu abasaana okufa naawe noobula kuziika nobeera naye mazima gak towadde efamila yaabali kitiibwa kale abadde mufere ngomutuufu kiki kyolaze omutuufu alaganga kyolaze that htr okijidde eddala munda nolaga obucayi obuseme obwenkukunadde obobucayi bwankukunadde ku munauganda muno kumusumba muno neweyandibadde ali mufere kale babadde afeeraka abafere kubanga abadde mukasiye yabadde abasumba musumba senyonga olina abakukiririzamu olina abakuzalawanga nange muntwalidde atleast mbeera mukaki ya pastayiga mutandise okutetera okulondawo nti kati kagendewagunde mutufuati aenwgundemtf ati aendewgundie mutuufu gweabatuufu obamanyira ku ki you dont have that authorityou don' have the capacit You don't have that simanyi the sauce ama nakusamolzungu ndweka ka because I know you you like speaking English that is very bad you don't have the right to insult someone aumo de kutuka kwecho he bwoza mtamani watashima nyi chai nayo baganda he ndoza wa mulinda kulirwa basoko kumubikanga balinda wale walio inokuvaayo he

kovaolabanga yesu yakwata maraya namusonyiweebibi gwetolinalkidonhaethe right tusemb musimanya mbeoyo musonyiye osonyi woosonyiwaki omwoyo gwomufumu guwaekitiwu banange sitani alimbasumba atambula aba vulira namu sumba akwata kumutwenga linajuda sitaani banange sitaani ono golaba yekweka mubantu takyatambula bulijo nga balyakoa binabyokutambula ngaatambula aliaswaga sitaani atudde mubasumba bantu mwe mufuuse bantu bali nnyo howyouinltthae nga tanatuuka nawe wabula ate goswadde nnyo banange waliwo ebintu byemwger basumbamuebalaba mwena muli babbi

fetwakimanya ddakuva ddanga abasiramu abakatuliki abakristayo batugamba nti edini yajaa sa gotulemukamera bakuba engalo banange sitani taayitira mubakaziali muasajja yekonoma abasajjamfusa ebiwulenge abasumbamfusa eryenena erisekererwa

ekintu kyewakoze buli omu yenna ali mukwebuuza ddala walibaddemu n'omukono olina kkomererwa na nnyondo olina kkomerere katukukkomerere feabaana be uganda otuwulire if you don't respect yourselfes nabagamba tetujja bba wa kitiibwa

kisin okukwaa enk nknuma bagandabange ena mgendakunyi agenda okunyigira naye newewandibaddena iatmwlaanaezene anti kaduuka newanbaddeo batonjagalawaddenant thereis aoin ogamba nti ekatusem kitiwa this moent ikatugiwo ekitibwa tukimanyi fenanatutambulamukufa tetulina batwagala okieger naye atliast waliwo ebintu byolina okubikkako nolaa abant ntikale ekyo kigenze

tery amanyi gulu kusinga mwonoonyi kubanga buli mwononyi kyagenda okukola afukamira kumavivi nagamba mukama ti mukama ngenda kubba naye nsaba tebankwata naye mwe abantu abalamu muteka okuba nga temusobola nakusamako ngaogendakuogera ebigambo ngeri ebiwebula ebiswaze kaciyo yonna katiati caki za nebijaki mubimenye mubije mu uganda kubana teliina amakulu aen peace gyali ali mumirembe musajja gblkmtemakub aomwoyoga auuza mirembe akuaobulamu obutagwawe obuberere muddala

nammwe obusumba muyiga buyige muvaeyo nga mwakwata dde abantu eyo mu byalo mwayiga buyige bannanga esagala mutulimde nti mwazalibwa muli basumba is very it doesnt show some kind of respect kuluzungu luzunu lwoyogera nebitibwa byebakuwa n'ebitibwa byebakuwa musajja gwe that's not how you could say He? you don't have the right to insult someone who is sleeping who is peacefully in heaven you don't have the right kati abantu obalaga ibubagambe nti goli mutufu nnyo gli musumba yatukirianmumwoyo munsi eyomwoyo nkulaa olimuzinyiwakimansula mugulu temutujamizekubeanga utuua mucainetwelnetubanyampianyampira metuletedde emize egokunyampanyamamucaiutefuulamu mumwoyo atuli nnye

kubo weebala sebo weebala kyonakyewakoze wamutembedde kubo naye bapasta muswadde basajjammwe muswadde mutwononera nabudde okubanga tuyingira mu bikyaki omukulembeza ebikyaki babisibe uganda yagootanadda howosomeonttsomeonat butogera naye namwabasumba temuli balongoofu mumanyi mubikola ebyakitumbavu ebyaswakaba mubikola nemudda ktuti nemutubuulira era mwaliko nababi wn om ne newakuba dde ali munsanduuku nga tamwenya naye wakitaemlaliaw atudde webare kumuwaluwenda musajjaeabawatangaebibbyonanbydzabulawabdzausajjae amuamb It is too much. This is too much. You don't have the right to insult that dead. You don't have it, and you'll never have it.